Omwaka ogujja nnyenda kubulamu katono, nja kuba sikyali nnyo ku social media. Omwaka ogujja nja kuba nzizeeyo mu bizinensi zange. Obulamu butambula nga we nabubala, era nategeera ku myaka gino nja kuba nzimbye, ng'era n'emmotoka nvuga mpya. Nabitegeera muneete byangwako bugwi, okitegeera? So obulamu butambula nga Katonda we yabutubalira, era nategeera nti ku Boxing Day nja kuba wano. Kwanze sikyagenda mu mabaala, nakula nywedde omwenge bambi, twabikoowa. Ketutuuleko ewaffe tulabe nti ate luyale twongera okukola ki. Naye ngaomwaka ogujja I'll be in business, njagala kudda mu bizinensi, okitegeera? So omwaka ogujja mujja kundabangako katono. Nakoze pulogulaamu ewafusakozi Faluuku, nendaba abantu abammanyiira nti munvuma olw'endowooza zange. Nze sijjangako ku social media kusanyusa muntu n'ogwo, era ekyo tekikubeera ne mutwe. Nze sikyasanyusa nsi. Ayagala nfollowinge, atayagadde bireke, kubanga atalinjagala era talinjagala. Nabalabye munvuma ewasakozi kubanga Junior ndi planned kid. Nze abagaana bazadde bamwe babaplaningire.